tukwaniriza mu program ekyumuro kya mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kibula wano ku Spirit FM 96 katonyeza mukaaga. Mukama yebaziwe nnyo. Amina. Omulungi awuliriza tukwaniriza ku Spirit FM 96 katonyeza mukaaga mu program ekyumuro kya mukama waffe lwa mane lwa kusatusa zino zennyini. Twakubuuza ko nti wasiza otya webale gy'otuusako engalo twagala kugambira nti okusoomozebwa kweyitamu kulaga binywa byo mu Katonda kumalire mu Katonda tukwagaliza okuwuliza kulungi naddala ng'olina bw'osomyako eddakiika emu bbiri tuzikose nga naye wozikozeseeyo butere bwasooteseewo nasize bulungi neebaza Katonda atuwa obulamu amiina atukuuma mu kiro nga twebase n'atukeeza n'atuwa namu tusobole omukolera ekyo njagadde ekyogera bwe era nsooka abantu bano tubagambe ne gye tubeera we twatandikira ebi twabagamba nga mbeera bweyogerere mbeera mukono tetukyasino naye waliwo abapya nze neebeera ku mutala gw'ekirinnya kito zooni weyogerera awo emabega w'ekisaawe ky'Ennamboole amannya Sabina Kaggwa ndi muweereza wa mukama waffe mu bigambo bino eby'enjiri gye nnundira wanvuko kuba nakati ndi mu kulunda n'okuliisa ne ku mpewo mbeerako nyongereyo ekirala gwokiwulira ku mutima kakati ebisigadde ndi mwana wa Nguli Ssentongo Nguli Naalongo na Kibuule bagalamidde mu bifo eby'enjawulo naye nze nkyaliwo kati amiina nze mbeera ntaawo mukono mkolera mu Australia era akulembera ekkanisa ya mukama waffe eyitibwa Ntaawo Church Fellowship Ntaawo. Amiina. Okay. Kakati tutumiranga buli abaagalwa bange bensookedde ku Union Lukwago singa wange nkutumidde neera Mama Anne Katumba emakereraawo ne baganda ne bannyinaze mu nju eyo mbatumidde omwami n'omukyala Musisi ku Makerere Kikoni awo nammwe mbatumidde okwo kwengatta abalala bonna naye kansolobyeyo mukyala wange n'abaana nabo mbatumidde abakenjawulo olunaku lwaleero kakati n'abooluganda gimusaasaanidde mu bugazi bw'ensi eno mukama abampere nnyo omukisa ne mukuweereza okuwona kuno olwaleero amiina siinayo kirango kyempulira naye njakwegattako mu bufunze nnyo nga ntumira yonna gye musinzira okubanga muwuliriza egwo nabadde njogerako n'abeebusoga bakutumidde Katenda nange mbatumidde abadde atetenkanya ne bali twakyawuliriza bulungi era mukama leero ezadde amiina sikulu fiizi atereke muganda wange Butayi ndabira ab'okumutalo ogwo Kangavve n'abalala basumba banaffe bakozi banaffe mukama waffe musumba Kamya musumba Joga musumba Kyobe musumba Senfuma n'abalala mwonna gye musinziira tubaagala nnyo kansimbyeyo baganda bakira namu kyatuli ku mutima katusabe Katonda affe omulungi n'obuwombeefu n'eggonja watukakkana wansi w'obukulu bwo tetulina gwe tumanya akuvuganya yadde akwenkana tuzze kuweereza si wakuba nti tumanyi nnyo n'olw'ekisa kyo mukama tusaba obeere mabega w'ekigambo kyo kiwulukuke mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu kisangule obulimba sitaani bwazza atulimba ate kisimbe amazima ge wamalirira atambulire mpaaya pakiwuliriza n'ebyo bibalwana nabyo mu linnya lya mukama waffe Yesu amiina. Program ekyumulo kya mukama waffe era ennaku z'omwezi ziri 12 omwezi guno ogwa February omwaka 2020 tutolontose mukama waffe atusimbye omulamwa ogukyuse kubanga yakola nnyo ku ndowooza zaffe emitima yagikolako n'agikyusa naye akola nnyo ku ndowooza zaffe Pawulo kyavaaga nti abooluganda mbeegayirira okuwanga emibiri gyammwe nga saddaaka entukuvu esiimibwa amaaso ga Katonda kwe kuweereza kwammwe okw'amagezi amakulu bye mukola nga mubikola n'okutegeera n'amagezi era obukristaayo yandibadde ensolo okumanya okutegeera n'amagezi ffe bantu ffekka abandi abateekwa okutambulira mu kumanya amazima gonna abatambulira mu kutegeera amazima ge tutegedde era aboolesa amagezi mu nkola y'ebintu kubanga twaweebwa omukisa Katonda n'atutumira omwana n'ajja atubuulira ebigambo eby'amazima gokka ge twetaaga mu bulamu bwaffe okubeera mu bulamu obulungi ekikomyawo enteekateeka gye yalina mu kusooka ng'atonda omuntu omubereberye omuntu ono ng'ajja kumanya amazima atambulire mu mazima ago ng'agategeera era abe n'amagezi mu byakola alyoka akulaakulanye ensi eno abeere mu bulamu bumweyagaza obuweesa Katonda ekitiibwa.
kakati nikitwasoma eyo mu lubereberye tusoma mu Zabbuli ey'omunaana tuba tukikwotinganya ennaku zino nti mukama waffe nga ddungi erinnya lyo manga gonna kati ginsomere so mu mulamu ogwo gwatulambiseeko atuleetera okutegeera ekigambo ekyobuyigirizwa tukitaddeko nnyo mulaka ennaku zino kubanga twatondebwa mu kifaananyi kye ne tuteekebwa ku nsi kuno olw'okuweesa erinnya ly'ekitiibwa ng'ebintu bye tukola bimugulumizisa ne biraga yakola abantu yayiiya bulungi yateesa bulungi naye bwemukola ebitajja mu linnya lye ate nga mwetisse teriyo nsolo erina kifaananyi kya Katonda wadde engeri za Katonda wadde eri ku mulamu gwa Katonda naye Katonda ffe abantu yatutonda tumukiikirire mu ekyo tubeere endabirwamu ye tubeere a reflection of himself ng'oli bw'atunulira ffe aba alabye Katonda era bw'aba ayogeraga wamutonda okubulako katono elito lower tuli kaddirulala elito lower tetwandibadde wala nnyo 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 n'ekifaananyi kyo eyakola ki eyatutonda kubaawo eyatutondera awo era mmanyi alina pulaani etutwala waggulu naye entandikwa yeewe yali tutandikira awo elito lower kati atuzimbe nga tufaanana ddala nga ye bwakola ki bwafaana n'engeri zaffe ebikolwa byaffe byali byakutwongerako nnyo soma Zabbuli emu Zabbuli essula 8 lunyiriri olusooka lugamba ayi mukama waffe erinnya lyo nga ddungi nnyo mu nsi zonna bwe yateeka ekitiibwa kyo ku ggulu mu kamwa k'abawere n'abayonka wanyweza amaanyi olw'abalabe bo olyoka osirise omulabe n'oyo alwana eggwanga bwe kiri nsoma n'oyo awalana eggwanga n'oyo awalana eggwanga bwe ndowooza eggulu lyo omulimu gw'engalo zo omwezi n'emmunyenye bye walagira omuntu kye ki gwe okumujjira okay soma bulungi neme kutawaanya omuntu kye ki gwe okumujjukira oba omwana w'omuntu gwe okumujjira kubanga wamukola okubulako akatono okubanga Katonda wamukola okubulako akatono okubanga Katonda kwegamba mu buli ngeri zonna difference yaffe si nnene ebyo byawandikibwa sisibina nabyogera difference yaffe si nnene nnyo naani ne Katonda akatono ako ke kakola enjawulo ey'obwakatonda naye akatono ako naye bw'otunulira abantu ensangi zino tuli wala nnyo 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 n'enkola za Katonda naye mu Isaaya agamba nti kubanga amakubo gammwe n'amakubo gange gali wala bwe gati gaapu eyo yajjawo waliwo eyagizimba n'atutwala eyo kati bw'oddira omuntu n'obiranya ne Katonda gaapu nnene nnyo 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 naye nga bwe yamutonda okubulako akatono waliwo enjawulo wekyali nga yakamutonda era waliwo enjawulo kati wekiri nnene nnyo kubanga kati essaawa eno akiwulira kino tekikkirizikika ne mu matu g'abantu kiwaawaala okugamba nti ali katono a little lower than God tekikkirizikika even a little lower than angels kulanga bamalayika batuli waggulu nnyo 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 ani yatusuula mu bunnya obwenkanaawo kati ekifaananyi kye tulina kyekino ekiriwo nti waliwo enjawulo nnene ne bw'okyogera kino akati aga nti leka kulimba naye ekirungi tikiri mu bayibuli si ffe tukyogera naye kiri muki mu bayibuli kigambo kinywevu ddala Katonda akikkiriza kuba ye yatonda aba tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe era munge kogamba bwe tutalaba muwendo Katonda gwe yatuteekako kyekitugaana okutambula nga bw'ayagala nze mutabani wange abadde asoma amateeka naye bagamba ndi mu discussion zaabwe twali ku graduation oli n'abyogera nti mu kuyiga kwabwe batuuka ne bakaluubirirwa okusoma naye n'abaako omukwano gwe yamugamba nti bw'oba oyagala okusoma omaleko nti funayo omuntu gw'osomera baako omuntu gw'osomera kogamba nti nsoma olwagundi kankole ki sandikoze sandimazeeko naye olwagundi
kankole kino naga ndi kansome ku lwakitange kije yalizoluvinga yatunulira byenati nteekamu byenali mbonaabona okufa kwe nali nfuna kugamba n'atunaga nti obanga nze mpulira nkooyo okusoma naye ku lwakitange ne byabadde ayitamu ne byabonaabona okumbeeza ku ssomero kansome n'asoma n'amalako eddiguli ey'amateeka fe bwe tutalaba muwendo guno tweyisanga amazike kuba tulaba tulinga amazike tweyisanga ebintu kubanga tetulaba muwendo bw'agamba nti katonda bw'ati bweyayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa omu yekka gwe yalina bw'ati yekka n'amuwaayo afune ggwe bw'oteeraba muwendo ogwo akukolera ki lumu omugenzi Janet yagamba nti katonda yamugamba mbirowooza nga nakola byonna ebyetaagisa kati mwagala nkole ki ekirala yawaayo omwana we ku musaalaba atufunira omwaganyi ogutuzza mu kifaananyi kino mwe twagwa ne tufuuka ebintu ebirala twagala akole ki ekirala waliwo omwami atera okubeera ku leediyo kuno ng'abuuza puroguramu eno ali mukono eyo tukola naye yaŋŋamba nti yalaba ebintu byonna ebyetaagisa omuntu okubeera mu nsi n'abituwa katonda yabituwa n'ayogera ekigambo kino statement tetulina kye tumubanja tetulina kye tumubanja kaakati ayinza okuba teyamanya Peetero ekyokubiri ssuula esooka olunya olwokusatu n'olwogera nti yatuwa byonna ebyetaagisa mu bulamu n'okutya katonda tetulina kye tubanja byonna n'atuwa n'ebisuubizi ebinene ebikulu eby'ekitalo ku lw'ebyo tulyoke tugabanire wamu obuzaaliranwa bwe kugamba atuteeke ku levo y'eki kwennyini omuntu abeere ku nsi kuno ng'atambulira ku levo nga katonda olwo nga ntisemino leka kola nkakulimba bano ng'otandika okuyita mu mbeera nga guyita musinga omuntu owa bulijjo kuba oli mwana waani wa katonda olina obusika bwa katonda oliko amaanyi ga katonda katonda atambula naawe engeri gy'oyita mu bintu bino eteeka okuba nga yanjawulo okuva ku balala naye kaakati ebyo byonna nga webiruga ebyo babigamba balala ebyo byali bya kkanisa eyasooka ebyo byabayira bibyo era kyekireeta yesu abakuyigirize kaakati leero omutwe gwa leero mulundi ogwedde twayogera ku deconstruction and construction katwaba deconstruction bwe yeetaagisa tulina okupangululwamu kubanga ebyatupangwamu bingi byatuvuga bitutwala wala kati ekifaananyi kyaffe tena bwenza kukiinana kya katonda kubanga eyatupangulula sitaani katonda mu kusooka twaga kasooke mawoko omutwe a disciple of Christ leero twogera a disciple of Christ omuyigiriza wa Kristo bwe yandifaananyi gwe tugenda okwogerako omuyigiriza waani wa Kristo kati ku mulundi ogwedde twayogera ku deconstruction ne tugamba nti deconstruction eno erina okubaawo olina okupangululwa kuba katonda talina kyakkola okujjako okusooka okupangulula kuba bye baakusigamu katonda bwe yali atonze Adamu omulimu ogwaliwo gwa construction twakola statement efaana bweti discipleship is a construction drawn from a singular source obuyigirizwa kuzimba naye nga buva ku musingi ensulo emu era patani emu era oyo akuzimba yekka yakuteekamu teri mulala akkizibwa kukuteekamu kuba omulala bw'aleeta ebirowoozo bye tekyali kirowoozo kyona akitandise kirowoozo ky'abangi kati katonda ng'atonda omuntu yateesa yekka mu bwakatonda bwe talina contribution alala waagyetaaga era bw'atonda omuntu ekifaananyi kyalina puroguramu emudevelopinga amutadde ku nsi omuntu tabimanyi naye katonda akola ki abimanyi kati omuntu ayigira kwani kyava amuyigiriza amuwana exercise amuyigiriza amuwana exercise amulambula amuyigiriza amudevelopinga amuconstructinga tewaliwo kirala amuconstructinga kuba yamwetandikiddeko n'omukka amuwadde ki gugwe kaakati luleeta olunabe lwa setaani luyita ebbali ne lutunulira amataffaali agatanywedde bulungi ne lulabawo eri okukyusaamu ne lupangulula ne luteekawo eryalo ennyumba nefuuka yaki yamulala wetugenda okutuukira mu ssuula ey'omukaaga ng'abantu tebatta bussi nakwenda naye nga bakyayidde ddala katonda n'enkola yaabwe yonna mbi katonda n'atunaga n'alumwa mu mutima n'awulira ennaku lwaki yatonda omuntu mu kifaananyi kye kubanga ekimu kyeyagenderera kimukiikirire nga kikiikirira mulala nnyo n'agamba nti ensi ngenda gizikiriza nga byonna watuukira okukola ekirowoozo oyinza okulaba obuzibu bwe yalina
kubanga ekimulimu kirala n'abantu bakutte ddala naye ne wabaayo omusajja omu Katonda nga bw'ataggwayo ne wabaayo omusajja omu Nuuwa eyagaana okweweta n'ebintu biri ye n'asigala nga muyigirizwa waani wa Katonda n'agambye Nuuwa ozudde kisa mu maaso gange ku lulwo ngenda kulokola gwe n'ab'ennyumba yo naye abasigadde poteya n'atandikira awo kaakati deconstruction sitaani kase apangulula ekya Katonda n'atandika okupanga ekikye apanze nnyo ng'abantu bamuwa obudde n'apanga yapanga Kayini n'amupanga n'amukozesa ebyokutta muganda we n'apanga Lameka n'agenda nga Lameka yawasa abakazi babiri atta n'omuntu n'okwenyumiza akola ki yenyumiriza bye bakola temulimu kisemberera kufaanana ani Katonda akati Katonda ng'alina pulaani ey'okuddamu okwefunira omuntu afuuke omuyigirizwa we era nga yamanya ebiro era yalagula ali nti nditeeka bulabe wakati w'ezzadde ayogera ku Kristo era mu biro ebituufu Bagalatiya nnyanya mu biro ebituufu Katonda n'atuma omwana we yazaalibwa mu ezzadde ly'omukazi ng'afugibwaki amateeka alyoke anunule bonna abafugibwaki amateeka bonna abaagenda ewala abaawa gye twawa biro eyo yonna Katonda atukomyawo mu Kristaani Yesu kyebunenga a disciple of Christ omuyigirizwa waani wa Kristo Adamu yalemwa obuyigirizwa ye nga Adamu ne be yayigiriza baabula n'alemwa naye Kristo bw'ajja bamuyita Adamu w'oluvannyuma oba bata new man omuntu omujja kaakati atandika omulimu gwe gumu muyigirizwa wa kitaffe kaakati naye afunye abayigirizwa era abalagira mugende mu nsi zonna mufuule amawanga okubeera ki abayigirizwa ab'engeri ki abayigiriza abange obayigirize ng'okukwata byonna bye nabalagira ani abimulagira ye kitaawe kaakati olaba tuli kusinjula soosi Katonda atuzzayo mu pulaani eri yakola ki eyasooka abantu be yatonda okubulako Katonda okukola ki omwenka ng'enjawulo si nnene nze bw'onsanga ne batabani bange gweobamanyi oga njawulo si nnene weeri naye enjawulo si nnene era omwana sitegana kubugwe bwe nkusanga ne Benyamini sitegana kubuuza ndi ano kigula kopi ya kigula enjawulo si nnene naye olwogo baga nti kigula wensangayo omwana ewammwe nga mukyotala ne banga nti kigula nga ndi omwana wange baliko gati mukulu ate kano akakyotala kayitawo okuyingira ebibuuzo ntandika kufuna bingi awo waliwo omwana gwenza okusanga ng'onoonya ne bwoba kigula ndi bajjajja omanyi yafaana bajjajja be ng'owanuuza kiwanuuza ekiganye omuntu ava mu ggwe alina engeri zo era akuze naawe akufaanana engeri waakiri bw'atakufaanana feesi akufaanana enjogera akufaanana n'enkola kubanga tateekwa kuba wala nnyo okuva ku kifaananyi kyo tubuukewawo otyo kakati ne tugamba discipleship is a construction okuzimba omuntu nga omujja ku soosi emu tatabulwa ono tayogera n'olinayogera wateekwa okubawo singular force oba pattern emu mu ngeri eno kati ya Kristo okukola omuyigiriza wa Kristo talina bw'ayinza kukola muyigirizwa we nga yeewala ekigambo kyabaita deconstruction okumenya ekyo tekina ngeri kibeerawo tolina bw'oyinza kukyewala kati ng'onoofuuka omuyigiriza wa Kristo ekisooka bagenda kukupangulula olina kupangulukusi kubanga oli eyakutandikako yajja akupanga akutwala mu birala nnyo omanyi lwaki nsese kamuko naye nga bungi otyo ono Zakayo yajja eri Mukama waffe Yesu Kristo atandika okwepangulula yekka mu maaso ga Yesu toba nagira kino toba nagira bwe kino n'oliwo yaganda okupangulukuka Nikodemu n'oluwo n'omulala yaga nti byonna bikola dda namugaa genda otunde byonna byolina byongoberere Yesu awo tebapangululawo ye nga yakula bamuzimbamu obulamu bw'omuntu buli mu byabugagga yaga onziyeko obugagga kati ate noonya bulamu ku buno obulamu obwennina
mbadde njagala kuba oyongera obulamu obutakola ki obutaggwawo yesu aganya obulamu obutaggwawo tebutula ku musingi gwa ngeri ng'eyo bino tuleke tubijjewo tuleke tuteekawo bino ojja kuddaako obugagga olaga nti nedda obugagga bwange bwe busooka wansi obulamu obutaggwawo oteeka ku ngulu yesu naaga nti si yenkola yaffe okiraba kaakati ekyo tekyewalika yesu bw'agamba nti ndizimba ekkanisa yange ku lwazi waliwo sayansi w'obuzimbi gwe nayigira ku kitange agamba bwati every building is a construction work buli kizimbe bikiyitibwa okuzimba kuba kupanga bupanzi opangawo ekintu ddala kuddaala kuba kuzimba kikututuka nga kiwedde nedda kizimbwa ki buzimbwa tofaali kuki ku tofaali ndeno naye neke namuyigirako ng'oggyeko okuzimba olwo kibayita okubumbirira nga tokiteeseko kubanga bulooka eno esiba zino ebbiri nebeera wakati naye kati oziteeka nyingo ku nyingo nga tezisibiddwa kubumbirira era ekintu kyonna ekiyinza okujjawo kibwa nekigiibwa basiba nsibe balina endala bagigatta wakati weeno ne bateekawo endala tebazisimba busimbi nga bwebapanga emigaati oba ebokisi kreti za soda si yenzimba ekyokubiri every construction is done from a fully drawn plan buli kuzimba kwonna kutandikira ku pulaani esooka okuba basooka kukuba pulaani eyaddala ewedde kati balaga nti kino kyetwagala kifaanana ki bwe kiti ne mulyoka mutandika okuzimba so toteebereza buteebereza n'oteekawo nedda waliwo pulaani kwokola ki kwosinziira nedda kiri ku pulaani kiri ku pulaani kyali ku pulaani ate buli pulaani ne bwebeera nga nnungi etya bagikwatako ddala kuki ku ddaala toyinza kutandika kusereka wadde ku pulaani kwekiri nga tonnakusima musingi era toyinza kutandika kusiiga langi nga tonnaba kusereka okiraba waliwo ekisooka buli kimu kirina we kigenda ku musingi ne muyimusa ebisenge ne mukola lingi bbiimu ne musaako wolupuleeti ne musereka ne muziteekamu enzigi ne mukuba pulasita ne mukola niiru wansi fulowa wansi ne muteekamu enzigi kaakano ne mutandika okuwayalinga amasanyaze ne mutandika okusiiga langi ne mugaa nti ennyumba ekoze eki ewedde ddala kuki ate ekyewunyisa ekikulu bye bino nti mu kuzimba okwo kwonna buli ddaala limweyongerako site engineer alina okusooka okulamulaga ddi kati tugende ku ddaala eddala lino mulikoze eki buli nawe bati linnaba kuggwa tabakkiriza kukola kirala olulala kitange nga balinga bakola shedi ezenyumba nga yaffe bwogiraba eriko shedi kati shedi eyo eyimirira ku mpagi empagi ezo bazikola wansi nga bataddeyo akabaati ne waggulu bataddeyo akabaati ne balyoka bayiwa enkokoto kaakati bano abagezigezi bano bakigula bayiza okuzimba tesento ng'aluddewo mukama w'ennyumba nga jagadi nanyini ennyumba gwe bazimbira nga jagadi kiri mu kigire nga gagandi ati tusobola okukikola sentongo ne baataliwo tusobola okukikola nga beewa olugezigezi nga bayiwa shedi sentongo bwajja ng'agandi mwakoze mutyani twajaga ndi egenda kuyiika ne bamuwakanya tewaayita nnaku ngaziizo bwe bajjako embaawo ezikiwagira olwajjako weta embaawo pa ennyumba nekka munda shedi nekka n'aga ndi ensobi gye mwakoze wabaayo akabaati bo baali tebamanyi bukulu bwa akabaati kano wabaayo akabaati akali fulaati bwansi ko ke katereera ku nkokoto naye bano baaleka payipu y'olwafuna obuzito neesima mu nkokoto muli nekka eshedi nga teyononese era baalina kubumbula byonna kaakati site engineer yali sentongo gwe baawa omulimu yasoma pulaani yamanya buli kimu bwe bakikola kaakati bano bamuyisizza nakino kikola kati mu makanisa tukikoze nnyo ng'omwoyo omutukuvu tetumwebuuzizzaako tugenda mu maaso netuteekawo puroguramu tugenda kijja kukola bwekiti naabandi bannange alina amatu awulira omwoyo kyagamba ki nga pasita azimba buzimbi twetaaga kino tuli ku nnyumba nno ya mwoyo tuteeka ku bantu tubateeka mu bintu byebatalina kutuuka kusobola kukola ne tubamenya obulamu bwabwe ne bamenyekerwa obulamu bwabwe kubanga tetugoberedde buli ennyumba eno ng'ezimbwa wateekwa okubaawo site engineer era oyo yagamba leka tumweyongere oba mumenye wano tewateredde mukole eki era yajjanga nga olunaku luweddewo najja natulaga n'atunda nagadda awo muzimbye bulungi naye walaga nti no kinaani yakoze kino nti kibuuka ekyo mumenye kati semiti si nsonga nkulu kubanga kyawo pulaani ontegedde bulungi kaakati nno obuyigirizwa
All right, a disciple of Christ. A disciple is a faithful recipient of invaluable life principles. A disciple of Christ is a faithful recipient of invaluable life principles. A disciple of Christ is a faithful recipient of invaluable life principles. Kankidde mu Luganda. Omuyigiriza wa Yesu kyava abeera omuntu omwesigwa asembeza ebyomuwendo ennono ez'obulamu ez'omuwendo. Ngenda kufuba nkitereeze bulungi mu Luganda. Omuyigiriza ono abeera recipient kitegeeza asembeza n'obwesigwa bwonna ennono ez'obulamu ez'omuwendo Kristo zaatuwa, kubanga ekimuleeta ku nsi kutuwa bintu bituyamba okubeera ku mutindo Katonda gwakola ki gwatwagalamu. Kati ebintu ebyo bya muwendo kuba bya bwa Katonda kennyini, nnono zaki za kitaffe, ngeri za kitaffe, kati bwazituwa za muwendo nnyo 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 nnyo. Kati omukristaayo ba omuyigirizwa aba mwesigwa mu kuzisembeza. Ako kenjawo kwesibako aba mwesigwa mukola ki mu kuzisembeza, aziggulirawo n'omutima gweki gwonna n'amagezi ge gonna n'amalirira okwera ennyumba, bajjemu ebitagasa bayingizemu ebikola ki ebigasa. Singa gwe bakugamba tugenda kuleeta zaabu, tukuwadde zaabu naye muterekewo mu nnyumbayo. Kakati njagala ombuulire byofulumya mu nnyumba okufuna space wooteeka zaabu. Byofulumya mu nnyumba waliwo ebitebe bikaddekadde bye nalowooza nti ndi birongoosa, sinabirongoosa kati bijja biseera bifuluma. Mulimu okeberakebera ebintu ebikaddiye kati bye batolowooza nti bya mugaso ng'obiterese noga nti akati kino kyendeeta kya bbeeyi bino kangire ki kambifulumye oba enkuba ebikuba ekole ki kubanga kyenyingiriza kya muwendo okukola ki okubikira. Bimbeeredde bikulu okumala emyaka, bimbeereddewo naye wentuuse kati njawula. Naye bwe mba nga nkuleetedde zaabu ow'omuwendo okukuleetera mu nnyumba yo, kati ofuuse omuyigiriza wange nkuteresa zaabu ono, n'oddira ebimeezameeza ebyo binoga nti bino bibeere mu nnyumba naye zaabu muteeke ku lubalaza oba okubya ebiraka oba oyongedde ku nzaamukuwa olowooza nkola ntya? Tolabye nga kya muwendo nga binkola ntya bwe ndaba ng'omutadde wabweru awo? Nzo bikujjako kubanga toli muki mwesigwa, tolabye buzito bwa kintu. Ekyenga nti omuyigiriza wa Kristo ayawula ebyomuwendo ebimuweereddwa nti bya muwendo munene nnyo ogutasangika, n'alyoka abyaniriza n'omutima gwe gwonna, n'akkiriza bamupangulule biri bifuna ebikola ki we bituula. Pawulo kyavaaga nti genalabanga amagoba tujja kenda ewulire bulungi kyogere ne bw'okyogera genalabanga amagoba nabifulumya, genalabanga ebyomuwendo nabifulumya, kati ndabanga empitambi zonna nsobole okumutegeera oli n'amaanyi ag'okuzuukirako. Okirabye ye muyigiriza wani wa Mukama waffe. Kaakati n'ekyo kyava omuyigiriza wa Mukama waffe owannamaddala aliko embala enkulu emu, mu Luzungu nakisomye nekiyita steadfast. Ali steadfast ekitegeeza kyali faamu mu resolve, amaliridde mumalirivu, ekisoboka asalawo ate bw'asalawo akola ki amalirira. Ojjukira gye twava eri omuntu alina okuba akola evaluation, abalirira. Agamba nti omuntu yenna ayagala okujja ennyuma wange bw'atabalirira abiveeko, alina okumalirira kino ngenda kirekana, kino ngenda kirekana, byonna abireke olw'okufuna bino, kuba byendeeta mu nnyumba enzimba gye ngenda okumuzimbamu ebanja nti byonna bifulume, kubanga ebyo ebirimu sinze nabizimbamu. Njagala okitege nti eri muntu Kristo gwe yakyusa oba abayigiriza gwe baakyusa gwe baasanga nga mwereere. Juzi twali tusoma mu Bikola by'Abatume essula 2:5 nti awo mu Yudaaya mu Yerusaalemi mwalimu abantu, dusome essula 2 kitabo ki Bikola by'Abatume kituga nti omuntu yenna Kristo waamusangira amusangamu ebintu ebyamuzimbwamu, oba kalica yaabwe oba eddiini ye
oba amasomero ge oba obuyivu bwe olina ebyakuzimbwamu nga fonna si yabizimba nga byolina bituufu naye ng'agamu matoffaali goteeka okusuula ate amala balina gapangula baddemu bagazimbe ki bupya. Setaani bw'ajja okusanga Adamu oba Kaawa teyamusanga nga mwerere, yamusanga mulimu bwe bazimbye n'akyankalanya bwe bazimbye. Kaakati ne Kristo bw'akusanga asanga sitaani teyeebaka asigala akola. Abaana baffe yabatandikako dda. Kaakati mu masomero atutte ebisiyaga atutte ebino mu masomero agaffe gano ge tutolako school fees babayigiriza ebyobukaba bato babiyita sex education babireeta. Bano abasajja bali b'ebisiyaga basala amagezi bibe nga biyingira ne mu bukatuuni buno abaana bwe baagala mulimu baali batandise okuleetamu engeri ezo okwagazisa omusajja okwagala ki mukazi munne babireeta. Sitaani lwakyabikeera kubanga aziima kike. Kaakati Katonda bw'ajja okusinka atasanga muntu mwereere akusanga mulimu ebintu kati bw'atandikira kukupangulula oyagala okupangulula omaliridde okupangulula kati omuyigiza wa Mukama waffe aba ne resolve enkulu emu bamupangulule. Kama mbaye bakole ki bamupangulule. Naye kolabanga awali atayagala kupanginga Nikodemu aba muyigiza wa kyama ajja kiro emisana mu lukuŋŋaana abeera eri ebbali. Yesu amuwagirira ku distance kuba waliwo by'atayagala kukola ki kupangulula. Kati soma bikola tumesula byonyolo okutaala adugama bwe tutyo. Waliwo mu Yerusaalemi Abayudaaya nga batudde abantu abeegendereza abava mu buli ggwanga. Abantu abaki abeegendereza bano bazze ku mikolo gyaki gya ddiini. Abamu babibaddemu emyaka 10 waganda nga 3 abalala bali mu 6 bazze okulamaga kwa mwezi mulamba n'ekintu kuba waliwo embaga eziddingana waliwo embaga ey'okuyitako ey'emigaati gizazimbulukusa waliwo embaga ey'ebereberye waliwo embaga eya Pentekote esembedde kati batuula mu kibuga okumala omwezi nga mulamba n'ekintu bava mu Ponto bava luddawa Libiya n'awala yonna batotudde ssente nnyingi si baali benzi bwenzi tebaali babbi bubbi tebaali basamize baali bantu baki beegendereza bagendereza ng'enkola y'Abafalisaayo bweri beegendereza ng'enkola y'Abasaddukaayo bweri beegendereza ng'enkola y'Abakatuliki bweri beegendereza ng'enkola y'Abapentekote bwekola ki beegendereza bonna beegendereza toyinza kujereka abantu bano si beegendereza. Naye omutawaana baabazimbamu ebintu biki bifu yadde birimu ebyakatonda kuba twakyogerako nti ebyakatonda 10 oteekamu 2 ebya Setaani ng'okintu okiyiye mu maaso ga Katonda okujjako ng'ofuba nnyo ekyokole ki okijjemu. Omulimu gwa Setaani kuyiwamu ogwammwe kulanga mukola ki ate mukole n'ekisingako awo muteekeko n'ekiziyiza nga tebiyinza kuyingira kuba kyatusuubira okukola si kujjanjaba bujjanjabi naye n'okugema. Waliwo abantu abaki abeegendereza. Kaakati Mukama waffe eno mu Matayo 28 tumanyiyo bulijjo mugende mu nsi zonna mufuule abantu okubeera ki abayigirizwa bange nga mubayigiriza okwekuuma byonna byenakola ki byennabalagira byonna ekitegeeza wanga bakuteekamu byonna ebya Yesu waliwo ebirala ebifuluma ate byonna bikola ki bifuluma kubanga Yesu tajja kuzimbira ku kyamulala abadde azimba amumanyi mutemu mubi kuva dda ne bwakuyigiza eddiini ajja kuyigiza eddiini akusibira awo buli kyakukola kyonna Setaani tagaba byabwere ate tatabasibe kadde mwakutule tagaba byabwere ate tatabasibe bwakusiba abakusibidde ddala okujjako mu Nazareti nga yakusumuluddeyo era yekka yaliko amafuta agasumulula abasibe okuva mu kkomera n'engeri gye bavaayo bawulira byakola ki byayogera ne bataamuuka ye bwagala kati mutambule batambula kyoba ndi wa Setaani tetwatoloka butolosi twavaayo nga tukola ki tutegedde twasenguka busengusi kuba bwe twamanya amazima gatufuula abaki ab'eddembe. Kaakati Yesu ono abayigirizwa be bano abajjeeyo mu Bikola by'Abatume essuula esooka akulaga n'abeera nabo n'abatuma okugenda okubuulira ekigambo nga bwe atumiddwa naga naye temwanguwa kuvaawo muliweebwa amaanyi Omwoyo Mutukuvu alemala okujja ki okujja ku mmwe. Bayibuli etulaga nti abantu bano baali 12 naye n'abakyala n'abayigirizwa abalala era waggulu mu kisenge baali abantu nga 100 baali 12 abo bayigirizwa baani ba Mukama waffe. Bw'obatunuulira olowooza tebapangulukuse. Peetero akyali nga bwe baamusanga Maliyamu akyali nga bwe baamusanga Batimayo akyali nga bwe baamusanga abantu bano babapangulukuse Yesu abajjemu enkola y'Ekiyudaaya yonna gy'asobola okubajjamu
amagezi gaabwe gakyuse kaakati beetegefu okugenda okukiikira mukama waffe mu mulimu ogw'okufuula abalaki abayigiriza bo bapangulule kati bagenda okuyamba mu kupangulula ki abalala ebigambo Peetero byabulira ku lunaku lwa Pentekooti bipangulula bwino w'abantu bonna gwe balina byasoma babimanyi kuba buli lunyiri lwa kootinga alukootinga kuba balumanyi kino kyekiri ekyayogerwa nabbi Yoweeri bo baali bakirina bulala nagandi kino kyekiri mubadde mulina kino bwe kibeera bwe kiti nifuka omwoyo wange kubalina ki omubiri kati eri abantu abakisoma ne basanga abapentekoote nga boogera mu nva ku zino ez'akajanja zetwogereza talina makulu naye abantu abajjudde omwoyo omutukuvu wa Katonda nga boogera mu nnimi empya naga nti no gino mizimu nedda kino kyekiri ekyayogerwa nabyani abalaga waliri mukiina bukyamu omupabutisi aga nti eri kujjula mwoyo omutukuvu nedda bwina w'omufu bakupanga bulala kino kyekiri abantu abajjula omwoyo omutukuvu ebyo bakikola nga naye mukama musumba nga kiyitiridde ku lediyo ng'effujjo linyo ekiri nange mbimanyi ebyo byakatyebule mu ebiri bulijjo abaawo ebituufu abaawo n'ebicupuli ate buli kintu kyonna bakicupula naye era amazima gasigala gaki ge mazima agandi bwe bali weebwa omwoyo omutukuvu obubonero buno obunaagendanga n'akola ki n'abakkiriza kaakati wadde abafere bangi naye tekijjaawo mazima gali nti omuntu bw'abanga abuulira ekigambo kya Katonda ng'abantu ne bakitwala ne bakikkiriza waliwo obubonero n'ebyamagero ebikola ki ebigoberera abaga nti ebyamagero n'obubonero byagwawo byakoma ku biseera biri nedda abantu bakyetaaga ebyamagero nga luli bakyalwala nga luli ate Yesu abeera bumujjo leero n'emirembe ki byonna byakola lulina kati asobola okukola ki okubikola kakati abalala bapangulwamu dda nti ebyo byaggwawo dda bangwa n'okuteekako mangu akola awo bannabbi ab'obulimba baatugaba balikola ebyamagero ayogera ne bwino takola ki tamusoma oyo ne sitaani yamupangulula dda atunudde walala kati Peetero yali ku mulimu gwa kubalaga okubatereeza nga ebyo baamutereeza twasoma luli bakiropa bagamba titwamulowooza Yesu n'agadi bannamumulawo okutegeera n'abayamba okutegeera talina bwino mulala gwe yaleeta yatereeza bwino gwe bakola ki omwadiventi nategeddeko nawuliddeko eggulo oba bituufu asi bituufu naye nawuliddeko abazukufu kyembadde manyi tebalunda mbwa naye kyenategeddeko tebalunda na bumyu tebabulya kuba tebuzza ki bwenkulumu abazukufu kyenavudde embuuza nti zose mutundu bazirya kyandibanga noze tebazirya simanyi kyandibanga kubanga omuntu anonooza buli nti azzeeyo mu kyabaleevi kati bwina amulina bulala ow'Abayudaaya mufudde ow'ekkanisa kati Omuseveni sidde mutuufu nnyo ku kubatiza kwakunnyika naye mukyamu nnyo mu kukwata sabbiiti kubanga zeeyo muki mu mateeka gali ne Ssemutundu tagirya n'embizzi tagirya bw'ati ku lw'omukaaga lwafaabye naffe tuyita olw'omukaaga ekyamazima olw'omukaaga olwo ye sabbiiti y'Abayudaaya kuba kalenda ya Girigooli ne kalenda y'Abayudaaya si ze zimu ontegeera kati abo baagala kupangulula kati Omuseveni sidde okumuggyamu ebyo alabanga amukolimira tolabanga mulimu muzibu nga gwakukkiriza kupangulula abasinga omuwendo ogusukkiridde mukama waffe weeyongereyo obanga otuse n'okupangulula kino kyenajja kubajjajja ne kubajjajja genda ekyalemya Kayaafa kiki Kayaafa baamanya nti omusajja ono yandibanga ye mwana wa Dawudi gwe boogerako naye nga bye bazimbye ebikyamu bingi nnyo ne bagamba omuwendo gw'okupangulula kino olaba ne Yesu bwe yazuukira baamanya nti omusajja akoze eki azuukidde ne bagamba nti tuli mu kabiga kanene kaakato tunaagamba tutya Piraato nti omusajja ddala twamuwaayo wali mutuufu wali akumwejjereza omusajja yazuukidde akabi ke tugenda okubaamu kanene n'okusinga akaakola ki akaasowaekiri basigala nga bakiwolereza waakiri kubanga omulimu gw'okukipangulula munene kaakati Katonda abasikamu omutwe omulala ajjamu Sawulo bamuwa ebbaluwa agenda akuba abasomi bagenda okulya nga naye yakyuse yasanze Omunazaleesi ate bakimanyi nti yazuukira jjukira bo bakimanyi nti yakola ki yazuukira naye baateekawo bwino omulala ne bafuba okulaba nga ne Pawulo bamuyigganya n'ensonga ki balemeddwa okukkiriza nti kye mwaliko kikyamu mupangulukuke naye ku lunaku lwa Pentekooti ekimu ku binsanyusa soma mu ssuula ey'okubiri abasajja bano abeegendereza abaali baamanyira ebintu ebingi bakkiriza okufuuka abayigiriza ba Mukama waffe n'ekigambo ekikulu ekyabaliko baali steadfast bwe baakyuka baakola ki baakyukira ddala wadde ng'ebintu tebyali byangu naye baakyukira ki ddala ne baba nga banyiikirira nsomera olunyiri lwa 3:7 otuuka ku nyiri lwa 4:2
alugala luti awo bwe baawulira ebyo emitima gyabwe ne gibaluma ne bagamba Peetero n'abatuma abalala nti abasajja abooluganda tunaakola tutya Peetero n'abagamba nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mummwe okuyingira mu linnya lya Yesu Kristo okuggyibwako ndako naawo katono bayibuli endala bayita Jewish Bible oba egamba mwenenye munyikibwe omanye ekigambo okubatiza bakigandawaza nga loole bwe bagigandawaza n'ekigambo kyalinga kige munyikibwe kubanga ffe tukiyita okubatiza naye kwabanga kunnyika Peetero yabagamba mwenenye munyikibwe kyekigambo ekyaliwo mu biseera ebyo mukole ki munyikibwe naye kati oluzungu nga twajja esaati twakigandawaza loole twakigandawaza emmotoka twakigandawaza naye ekigambo kikyalibadde munyikibwe kati genda mu maaso badde ku lwasatu mu musanvu awe baawulira ebyo emitima gyabwe ne gibaluma ne bagamba Peetero n'abatuma abalala nti abasajja abooluganda tunaakola tutya 38 Peetero n'abagamba nti mwenenye mubatizibwe bwe kunyikibwa kwogambye buli muntu mummwe okuyingira mu linnya lyake Yesu Kristo okuggyibwako ebibi byammwe munaaweebwa ekirabo gwe mwoyo omutukuvu kubanga okusuubizibwa kwammwe era kw'abaana bammwe n'abo bonna abali ewala bonna abaliyitibwa Mukama Katonda waffe era n'abategeeza mu bigambo ebirala nga bwe tukola naffe wano kati n'ababuulira ng'akolebwe mu mirembe gino egyakyama mubeeku kimukola awo abakkiriza ekigambo kye ne babatizibwa ne bongerwaho ku lunaku luli abantu ng'enkumi 3 ne baba nga banyiikiranga okuyigirizibwa kw'abatume ne mu kussa ekimu ne mu kumenya emigaati ne mu kusaba buli muntu n'atya ne bw'okomaawo Yesu abasajja bavudde eri beegendereza balina enzikiriza zaabwe zibatambuza ne mayiro olukunkumuli kujja okukola emikolo ennaku kugoberera ennaku naki n'emikolo bagiteekamu ssente era bajja beeyongereza ddala n'emigaati egizimbulukusa ne bagirya ne beewala ebizimbulukusa mu nnyumba zaabwe batuukiriza ennaku naki n'emikolo bano si banyiikivu nnyo kaakano ku lunaku luno Peetero abagamba nti mwagwa dda mu kiwaani bye muliko bifu kuba mwagaana ekituufu ne musigala ku kikwangala kiri kyali kifaananyi ekibaleeta mu kino bwe mwanyiiga ennyo oli mwatta mutte naye ono gwe mwatta yazuukira mu bafu kaakano eno enkola eragirwa eno yeeriwo kati eri gye mubadde byonna ki nfu ekimu ku binsesa oba bikuneewunyisa nti wandigambye nti Peetero agamba abantu abasamize oba basanze mu bbaala abantu abatatya Katonda abantu abatakkiriza Katonda naye abantu bano baagamba be bantu bennyini abakkiriza Katonda bakonko abantu abazze ku mukolo gwe wandiise ogwa Katonda ku mikolo n'obulombolombo bwayo ebya Katonda be bagamba ate abajja ku bintu Katonda bye yagamba Musa nti ebyo byakaseera Kristo bw'alijja ebiri permanent biritandika naye kati ffe abamu ku ffe batujja ku bintu Katonda byatalagiranga nakulagira bakugamba okutoba obukatuliki onywerera ku bukatuliki Katonda bw'atalagiranga biri ebya Musa Katonda yali yakolaki yabiragira bakugamba toba bu7 toganize nemera ku bu7 de otaasa bu7 baga nti toba Pentecost sinza kuleka bu Pentecost ebyo byonna abantu bye babitandise akuwa ekisinga obukulu olina obubaawo baawo obutebetebe obukadde bw'oyagala okwekwatako mu nnyumba ogazaga nti bifulumye nteeke mu zaabu nti kano kasigale nakano kasigale nga tisinza kuddira byamuweno bitabule n'ebitali byaki byamuweno tugende ate nze ekinsesa erife gye twali twayogeranga nnyo era boogera bwe bati mune eddiini tekkiriza eddiini tekkiriza ebintu ebyo eddiini tebikkiriza agamba eddiini tekkiriza naye nga Katonda agamba ki Katonda ye agamba ki kuba eddiini tekkiriza eddiini naye Katonda agamba ki edda Katonda bweyogera ne bajjajjaffe mu bannabbi mu ngeri ennyingi mu nnaku ez'oluvannyuma yayogera naffe muki mu mwana gwe yassaawo okuba omusika w'ebintu byonna oyo bw'akutte ebintu byonna n'ekigambo kyaki ky'obuyinza bwe oyo ye boosi kaakati gwe tuwulira agamba ki ekyo kyagamba kyetukola kyatugamba kipangulula Musa bye yateekawo kubanga abajjagadde ebya Musa byali byakaseera obanga bijjawo ebya Musa bye yateekawo ate ffe abantu bye twetereddeyo etaavana ku lusozi Sinaayi tekibisanye kugenda obusaddukaayo buyimirira wa obufalisaayo buyimirira wa mbuulire eddiini kiki kwagamba abasajja bano okukizuula nti
emyaka gyegenda tuteeka mu kintu kitaliimu tunoona budde bwaffe bakkiriza loosi eyo nagaa katutandike ki okirya ne baba banyiikivu buli lunaku be baakeeranga baba Peetero n'abapangulula ne banyiikira okuyigiriza kwaki kw'abatume si kusabirwa ennaku zino buli muntu anyiikira kumusabira omusajja ya Katonda akusabire jangu nkusabire banaakuyigiriza ddi ebyetaagisa mu bulamu bw'okutereeza si byakusaba byakuyigiriza kubanga ze nnono z'obulamu obw'okuwangula bwe nkuyigiriza ennono seetaaga kukusabira kigula era kyemmanyi nti nooli wakuyigiriza abaakuwadde ekikolo n'eddagala naye kaakano ffe tetuyigiriza bantu n'abantu tebakyajja kubayigiriza bajja kubasabira ekyo kikyamu si enkola ya Katonda mubayigirize tulina kuyigiriza laki ebintu Yesu bye yalagira era tubitambuliramu abantu baba n'obulamu obufumbo bukyamye kubanga tubayigiriza ebintu sitaani bye yapanga obuzadde butulemye kuba tuyigiriza amasomero be gatuyigiriza gavumenti byegana omwana tomukuba kibooko mukube bayibuli egende mukube kuba wononkuba tokola ki Katonda amanyi abantu bebaakula agandi obusirusiru butula mu mutima gw'omwana ki omuto gwe toyinza kiwakanya owuwakulabikira ng'omugezi naye obusirusiru butula muki mu mutima gwe ontegedde ssebo obusirusiru butula mu mutima gw'omwana ki omuto naye oluga olw'okugolola lwe lunaabugobamu Baby, I love you, my dear. Ebyo tebigenda kukyusa mwana waliwo wootuka n'ogijjayo omwana lesoni ya kibooko agiyiga mangu tomukubya kiruyi kati abala tumana kusungwa n'olyanga mukka gukuyita ne mu matu n'olyoka omukuba ojja kumutta ne gavumenti ekusibe omwana beera ng'oli kamu omanyi ng'omusawo gwakuba omwana empiso aba tamulumya bulumya naye kyalina kikola olwo omugale kati ngenda kukuba ate omwana bw'omulabulanga ogusooka n'ogwokubiri ogwokusatu kikole njakukuba mwana gwe nekakola nekakusekerera njakukuba mwana nanye olima ng'oli kunja kukuba tekajja kuvaamu bw'omugamba ogusooka ne njakukuba bw'otokola ekintu ekyo n'omuddako ogwokubiri ogwokusatu tambula bulungi majestika ngenda nakugambye ntya ngenda kati ngenda kukola ekyo akutunule maaso nga lowooza osaaga kamu bubiri ne kanne waako bw'olaba nga amaaso gamunyuga gateganga kati lesoni ekola ki eyo ne yatutonda yamanyi bwe tuyiga agamba ndi mwana ki bw'asembeza ye gwatakangavula okiwulira mwana ki era bw'aba tabakangavula ekitegeeza muli beebolereze temuli baana ennono z'obulamu zino fe abantu ba deconstructing alina otuteeka sitaani yafuba nnyo okulunga enkokoto ng'atuyigiriza emizi emibi n'enkola embi yatabula enkokoto y'enganka toginyeenyaako olugalo bwoti n'ogijjawo erimu oyagala kubobbola na ttindo n'okubira ddala ttindo eryo tofaali n'olijjako n'ojjako n'eddala toyiwa muntu opangulula ki mupangulule n'olyoka omutwe nga kati kristo tazimbira ku musingi gwa mulala azimbira ku gugwe era nga bw'ojja akukkiriza n'ojja nga bwe naye obanga onoofuuka omuyigiriza wa mukama waffe muggwe mubaamu lizolovu egamba nti nzize ne bye mbadde mmanyi mbifudde obutakola ki obutamanya Nikodemu ekyamulemesa yalina keyeekutteko mwana awo tomumatiriza nnyo bulungi kale nyadde olulala naye oyajja ng'aga nti ebintu bino byawabata nzizemu akuyamba ekyewuunyisa amatofaali agamu galina matuufu naye muwe omwaganya agapangulule addemu akole ki agapange tulina kalima teva mpaayo n'obulamu bwange mukama obuyambe bubumbulule obubumbe bujja yesu gwe mubumbi bupangulule obubumbe ki bujja kati okumanya namanyanga abakazi nga bamuwendo mu nsi naye nalina enjogera egamba nti omukazi kintu kya muntu kyabugagga kya muntu property era neŋŋamba nti omusajja talina nnyiniye nenkajjala kati ebyo yesu yalina okubimpangula mu nsi bwe guli babiyita byengera riziki hakki era bw'ofuna sente gy'okoma nga oyongerako omukazi kyabugagga oyongerako bwongezi ate kano tokamanyi alina bungi si bungi nnyo naga wakalakana kumu azi waja nabakolera abakazi ennimiro zammwe kiki nnimiro za kanziridemu wakalakana kumu azi waja nabakolera abakazi ennimiro zammwe kati abakazi ennimiro ki mwe abasajja muligi
kaakati ebyo ng'ogyewa Yesu ng'osigala nabyo akupangula ebyo n'alina okubipangula akoleki abijja ba Peetero yatwala obuvunaanyizibwa obw'okubapangulamu Pawulo agamba gwe tunamusemba naye abantu bano okumalirira kwabwe kwewuunyisa kuteekwa okuba nga kwannamaddala abasajja abayudaaya abaava e Misiri bayibuli egamba bwe baatuuka ku lusozi Sinaayi baawulira Katonda n'ayogera ne bagamba tumaliridde ssebo tugende endagaano ne bagisayininga naye Musa bw'alinnya ku lusozi n'amala ennaku 40 ne bagamba Alooni nti ebikwata ku Musa tetubitegeera tukolere bakatonda abatujja mu nsi ey'e Misiri tutambule ng'abantu Mukama agamba mu ssuula ya 32 kuva Mukama agamba Musa nti kamangu wansi abantu bano bwe wajja e Misiri bakyuse mangu olaba bakyuse mangu omuyigiza wa Mukama waffe takyuka bw'aba amaliridde aba akoze eki kubanga asooka n'atuula n'abalirira gye twasoma mu Luka essula ya 2 14 olunyolo 25 n'okweyongerayo asooka n'atuula n'akola ki n'abalirira omuwendo n'amanya ebinaddiya n'aga nti ekijja kikole ki kijje n'akwata ekkubo limu bano baali mu okumalira Yosuwa ne Kolebu bokka be baamalirira bano abala baagano mangu nnyo balaba nga bikyusa naye bayibuli egamba mu kkanisa yasooka bano abaakkiriza ekigambo kya Peetero King James egamba who gladly his word abaakikkiriza n'essanyu baabalirira omuwendo okugenda okuddirira nti tebajja kwewala kubapangulula okupangulula okusoose kubamaze kubalaze ennyiriri nga 6 nti ebintu bifu omusajja bw'amala n'akulaga nti oli mu kintu kifu akutanza oli mu kintu kifu kati kkiriza si ekyo kyokka kyekifu ebisigale byonna biki bifu jangu bakupangulule bakupange ki bujja omutawaana nti abantu atane bakupanguluku kabeetadde ku mulimu ogw'okupangulula ki bannaabwe tonaawo kupangulukuka ate naawe yakupangulula ki kati ogenda bafuula ki abo bokka abeewaayo eri Katonda abapangulule bujjuvu bonna be bokka abafuuka abayigirizwa abo abeesigwa baasobola okukwasa omulimu gw'okufuula abalaki abayigirizwa kubanga bo bapangulukufu ne bapangula era beefunira okupangwa obupya bw'oleka Kristo n'akupangulula addamu n'akupanga nga bw'ayagala n'alyoka kati genda okola omulimu gwe nkukozeemu ye Pawulo Bafilipi tuyinza obutasomaayo naye essula agamba nti bw'abaawo omuntu eyenyumiriza Abafilipi essula 3 twandibale twenyumiriza mu mubiri naye kati tetukyayinza kwenyumiriza mubiri kuba singa twakwenyumiriza mubiri nanditandikidde wano ndi mu Ebbulaniya wawo nakonebwa ku lunaku olw'omunaana nazaalibwa mu kika kya Benyamini nali bwenti n'ensoma emisomo ne mu kunyiikira n'ensoma seminari esinga obukulu n'envayo n'ebbaluwa ez'ekitalo byonna n'abyogerako naye byonna bye nalowooza okubeera ki amagoba nabitwala ng'empitambi nabifulumya misinde naye ne mbiteeka wala ndyoke nfune sipeesi eyingiza ebyani n'abiyingiza Pawulo n'abiyingiza Pawulo yawa Mukama waffe omwaganya abantu abaleki kyatulemye Pawulo yawa Mukama waffe omwaganya n'atuuka n'okugamba bwe mba nga nzimba ebintu bye nazimbulula kati nkyalina njawulo ki n'alaba amateeka we gakoma ba Peetero nga kumbi baali balemeddwa n'alyoka aleetera abaamawanga enjiri etatabuddwamu kintu kyonna era oba oyagala enjiri eteeredde etuukiridde Pawulo gy'abuulira abaamawanga kubanga teyakkiriza kuteekawo kirowoozo n'amagezi gagge okujjako ebyakana naye byagala njogeranga Pawulo abyawula ku byani ku bya Mukama waffe n'agamba naye nange ndowooza nti nina omwoyo wa Katonda n'akulekera amagezi naawe opimemu olabe naye tebangayo omwesigwa oba gye bali omwesigwa nga Pawulo omuyigiriza wa Mukama waffe gye twatandikidde aliko kino akkiriza omuwendo ogw'okusasula okupangululwa ate n'abeera steadfast n'abeera faamu mu lizo nga nti ekijja kikole ki kijje n'akkiriza okumupangula mu kimu ku kimu ekyewunyisa Katonda akutandikako bw'atyo n'akupangula ettoffaali limu n'akupangulula eryokubiri omwaka gugenda okuyitako emyaka 3 myaka 4 ng'akupanguludde naawe okkiriza nti agaali amagoba nagafuula ki magafuula n'ekirala obudde bwebwo katusabe Katonda waffe tugulumiza okusinga ebigulumizibwa tukuwa ekitiibwa okusinga ebiweebwa ekitiibwa nyakwebaza olw'ebigambo ebyo tusaba buli abiwulidde birowooze
katonyeza mu program